Wawo Edlin wa mundu wa mulaji wa kubabi betere faina ngabo tegeze duwako olukunga na lwana olwasemba yoku vera o lwali mugwanga lia Aiza Japan mumwaka gwa bili kumina muenda elanga Uganda wenjo kere ya kunyo mkisa okutuza olukunga na luno mugwanga ya Uganda mumwaka gwa bili abili muena mumwezi gwa Januari neto wakado kumanya chibuga chentele abakune mbeze batese tese batia omuli yango gwa gwanga kwete kese kwani zaba genjiba no mea Ebimuli okulongoosa ekibuga kyaffe era n'ebyokwerinda nitugezaako mu ssente zetwafunayo okulaba nti twongera okugulayo amataala g'okukkubo mu nkola yaffe y'okunyweza ebyokwerinda singa wabaawo embeera nti eno basibyeyo kyetutayiva tina bantu okuyita gye tukadde amataala ago meya ku nsonga ya kasasiro kasasiro omufubi okulaba nti ekibuga kino kiba kiyonjo ensonga ya kasasiro tuzze ne tukitegeeza bannantebe linnye nti olunaku olw'omukaga olusembayo buli mwezi lunaku lwatula bulungi bwa nsi bannantebe njagala beebaza nti kigenze kinyikira bagenze baddamu omwoyo ogwa bulungi bwa nsi okudda era nga njagala kukakasa nti bw'obanga bw'oyogera kasasiro mu kibuga ky'entebe taliimu mu byalo byakyaliyo naye tugezaako abantu bano okuba nti tubategeeza obulungi bw'okukuuma kasasiro ng'ali manju waffe zana okumukuumira mu maaso wewa omulabi waffe olwakadde sigenda kutukawo wano wabula kyenyinza okugamba nti kuma obuyonjo gwali gyali olw'okusobola okwaniriza abagenyi bano tusigaze eggwanga lyaffe Uganda nga tulyagala namuli Rachel BBC Final.